Amagye ne polisi bikedde kuyibwa mu katale akewa Kiseka mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala mu kikwekwete ekikoleddwa abakozi aba KCCA okumenya ebibaati ebyakubwa ku katale kano mu mbeera eyagujja bagidde embalabe mu jjute. Embeera ya bunkenke ddala mu kitundu kino ekyakatale k'ewa Kiseka nga tewali musirikale ayogera n'abakulembeze b'abasuubuzi mu katale ako yadde n'abasuubuzi bonna era nabo batunula butunuzi okulaba ebigenda mu maaso bye batategeera. Abamu ku bakulembeze mu katale kana akewa Kiseka bagamba nti basobeddwa ekiddako era embeera ya bunkenke ddala. Polisi tetuyinza kulimba teryamanyi. Tewali gwoyinza kwogera naye. Bamenyawo obuyumba obw'abasirikale abadde basulawo ab'amagye n'ekibaati kye ndabye. Ttaka lyaffe lyetwagula. Sinayogerako nabo siyinza kumanya kigendererwa. Era tutudde mu dduuka lwe tukosebbwa kinene nnyo kubanga bakasitoma tebasobola kujja, bakasitoma babbula, buli lwalaba embeera ng'eno eriwo. Ebyenfuna biri wansi nnyo ate embeera buli lw'ebeerawo tukosebwa ekisusefe ng'abasobozi. Kyokka amyuka kalibu kuguwa KCCA Engineer David Luyimbazi agambye nti ebigenda mu maaso naye tannabimanya era atugambye nti kasooke yeebuuze kuba musingako. Soko ente kunkubira ko leggulo. I mean, medical leave that week with the such never simanyi kikiri mu theater. But kamalo kwebuuza ako. Abakulembeze Mubende bali mukusattira olw'abayizi abasukka mu 12 abataatudde ebigezo byabwe eby'ekyomusanvu ebyakamalirizo mu kitundu eky'e Mubende. Omusasi waffe Sebuufu Baana ba Kintu y'alina ebikira ku bino. Omuwendo gw'abayizi oguli waggulu ennyo abataasobodde ttuula bigezo bya kibiina kya musanvu ebyakamalirizo mu disitulikiti y'e Mubende gweraliikiriza abakulembeze mu disitulikiti eno ne bawera ng'ebagenda okukola ebikwekweto okwetooloola disitulikiti okufuuza abazadde abajjamu abaana baabwe ne batakola bigezo. Kino kiddiridde abayizi abawerera ddala 2020 okubanga mu disitulikiti eno ey'e Mubende tebaasobodde ttuula bigezo byabwe eby'ekibiina eky'omusanvu eby'omwaka guno. Obuzibu buno businze kuva mu masomero agali mu masoso g'ebyalo wamu n'ago agali mu bibuga ng'eno mbyala abayizi babajjamu ne babazza mu kulima n'okulunda ente kwogatta n'abazadde abasenguka buli olukedde naddala abo abalunzi. Ate yo mu kibuga ekizibu kivudde ku bayizi ebakkeera okusanga mu butale wamu n'abo ebassa ku nguudo ne batembeeya ebintu eby'enjawulo kwogatta n'abaana abawala ebasifumbiza nga bakyali bato. Avunaanyizibwa ku byenjigiriza ku lukiiko lwa disitulikiti e Mubende olufuzi Tumusiime Vincent wano w'asinzidde n'ategeeza nti bagenda kuyita mu byalo byonna bakole ebikwekweta eby'enjawulo omwaka ogujja okusoma kunaabakuzzeemu basomesa abazadde okuvunaanyizibwa bwabwe obw'okukubiriza abayizi okugenda ku masomero bafefette n'abo abataagala kugenda ku masomero. Abaana abawera 18 tebasobola kukomawo okutuula bigezo byabwe ebyakamalirizo k'ekibiina eky'omusanvu olw'ensonga ezimu nti abazadde abamu tebafaayo, abalala abaana babafumiza bakyali bato, abalala abaana bagenda kukola emirimu gy'obwa house gaalo n'emirala bwegityo. Naye kyetukoze tugenda okusinkana obukiiko bwa management bwonna, school management committees, tubanyonyole obuvunaanyizibwa okusomesa abaana. Tugenda okusinkana abaami ab'amagombolola n'ab'emiruka ne bassentebero siwano okulabika nga bakola ebikwekweto, okulabika nga tebakkiriza mwana yenna ali mu myaka egigenda ku ssomero okuba nga ali waka. Webale nnyo Sebuufu Baana ba Kintu. Ebyo nga bikyali bityo, minisitule y'ebyenjigiriza ekyusizza mu nteekateeka ey'okusaabaza abayizi okuva mu bitundu bya Uganda ebirala okubatwala mu disitulikiti y'e Kassanda ne Mubende, nga kaakano tewali muyizi agenda kugaanibwa kuyingira disitulikiti ezo singa abamutuuze mu bitundu ebyo. Olunaku lw'eggulo minisitule y'ebyenjigiriza wamu n'ey'ebyobulamu ziriko abaana be zaatutte okuva ekkololo okwolekera disitulikiti ey'e Mubende ne Kassanda naddala abo abamaliriza ebigezo ebya kibiina eky'omusanvu ne siniya ey'okuna. Semayiri Mulindwa, nnyini ntebe w'akakiiko aka task force mu minisitule y'ebyenjigiriza, agamba nti abaana abali mu masomero agaliraanye disitulikiti ey'e Mubende n'ey'e Kassanda bakkiriziddwa okugenda ebutereevu e Mubende ne Kassanda obutasooka kujja kkololo nga bwe kyasoose okuteekebwateekebwa. Kola zanti omwana
agende bukomero atamali kuddawa Kampala ngadda Mubende uyatamba uyagenda nagende Mubende RDC nebadi obalina arrangement kuba kati abaana bawanga bagende Mubende obekasanda tebagandikwa naye ekikulu ennyo kubawa information nebamanya nti bogende Mubende wekuuma bwoti naye afulume Mubende yalikwako ekibuuzo ekyamaanyi nekikubola nti ye tumuwandiika tumu abeera screen n'atambuzibwa bulungi n'atuuka ewaka gyakulaki yagenda. Semayiri Mulindu era nyonyodde nti baabaana bagenda okuva Mubende ne Kassanda okugenda mu bitundu ebirala baakusooka kuwandiisibwa era ng'enteekateeka eno etandise olwaleero luno. Manya obubuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Ministry y'ebyettaka erina obuyinza okusazaamu ekyapa kyonna ekyakolebwa mu bukyamu oluvannyuma lw'okunoonyereza nga munnamateeka agiwusa amasebuufu bw'annyonnyola. Etteeka Land Act lyakyusibwa mu 2010 era nga etteekero ly'obuyinza Commissioner Land Registration Commissioner akola ku by'okuregisteringa amataka n'ebyapa okusazaamu ekyapa kyonna singa abeera mu mativu nti nga uli decide zombi na sanga nti chapa chakolewa mukumenya amateeka oba nga kiri illegal oba nti chapa chakolewa mu mistake nga chakolewa mbutamanya oba mbutanwa nkiweebwa omuntu amala okuwuliriza akkirizibwa okusazaamu ekyapa ekyo era omuteeka gamuwa olukusa okunotifyinga oba okubuulira oyo nannyini kyapa akikomyewo bakisazeemu era nannyini kyapa oyo kubasaina okusazaamu ekyapa kye naye amateeka gamuwayo ennaku okujulira mu high court singa abanga ayina obutali bumativu bwonna. Ekkanisa y'Abadiventi mu Uganda ekoze enkyukakyuka mu balabirizi n'abakulu abalala abaddukanya emirimu gy'obulabirizi okuli abateesiteesi n'abawanika wamu n'okujjuza ebifo ebyasigalira ku kitebe ekyobwa ssaabalabirizi. Mu lusirika lw'abasumba n'abakadde b'ekkanisa y'Abadiventi olubumbujjidde ku Imperial Botanical Beach Hotel Entebbe, obulabirizi bwa mirundi mukaaga bufunye enkyukakyuka mu babukulembera ng'ate bwo obwa Central Uganda Conference ekireka bwakujjuzibwa mu mwezi ogwa Gatonnya omwaka ogujja. Mu nkyukakyuka ezikoleddwa obulabirizi obwa Southwestern Uganda Mission e Mbalala, kati omulabirizi abutwala ye musumba Edward Muwanga owa Midwestern Uganda Field Fort Potro, kati ye musumba Richard Rusoke. Omulabirizi owa West Buganda Field Emityana, kati ye musumba Lubwama Godfrey, ng'ono abadde ku kitebe ekyobwa ssaabalabirizi era azze ebigere by'omusumba Daniel Ssennuuni. Omusumba David Simwogerera asigadde ye mulabirizi wa North Buganda Field e Luwero era ne ttiimu ye yonna esigaddewo nga tekyusiddwa. Omusumba Paulo Mumbere abadde akulira ebyamakomera ku bwa ssaabalabirizi kaakano ye mulabirizi omujjo wa Lwenzo Refield e Kasese ng'ate wa Northern Uganda Field e Lila ye musumba Luke Isile. Omusumba Jeremiah Alisenga w'abadde omuteesiteesi omukulu w'obulabirizi wa Central Uganda Conference ekireka akyusiddwa kati ye mulabirizi owa Eastern Uganda Field Ejinja n'Embale, ng'ate omusumba Anatoli Mugenyi kati ye mulabirizi wa Western Uganda Field Ehoima. Abantu 17 baddusiddwa mu ddwaliro erie Kawolonga bano bagudde ku kabenje taxi mwe babadde batambulira bwetomereganye n'ekimotoka kirukululana mu bitundu by'e Bulyanteete Lugazi mu kiro ekikesezo onaku olwaleero. Abantu ababadde ku mirimu gyabwe ekirobe bataasizza abamu ku bantu okubatwala mu bulwaliro obuli okumpi okutaasa obulamu bwabwe era oluvannyuma gye bajjiddwa ne bongerwayo e Kawolo. Abamu ku bantu abataasizza ababadde bakyali abalamu bategeezezza CBS nti ebinnya ebisusse mu luguudo oluva ebuyiko okudda Ejinja bye bivuddeko obuzibu nga bifuukidde ddala kabulindiridde nga nkonge ya ku kkubo bwete kukuba magende kukuba madda. Amagye salongali wali isaya chamani naye tubadde tugezaako tegezaabo obuyinza okutuyamba ku binnya bagaanye olwaliro mu nkuba etonnye tubadde tuli waka tugenza okulyanga kibwatuka okusukkayo okujja okutaasa nga kamunyeyo abantu wano bamenyemenye abamu bafiiriddewo. Sekamwa polisi mu kitundu kino Helen Butoto ategeezezza nti abasabaze ababadde mu takisi abawerako bakyali mu mbeera mbi we bukeeredde enkya ya leero. Y'omubaka wa munisipaali ye Lugazi mu Ssetteeseezo Steven Ssebula Kinaalwa ng'atuuse mu kitundu kino ng'akabenje kano kaakagwawo agambye nti ebinnya ebisusse mu kitundu eky'e Bulyantente bifuuse bya bulabe era abantu abayita mu kitundu kino bibafuukidde kizibu kyennyini nga ye kanaaluzaala ng'omuulwa mulisa ku mmere ow'obubenje.
Abakulembeze mu gombola ye Makindye bali mu kutya olw'obumenyi bw'amateeka obweyongedde mu bitundu byabwe nga bagamba kino kivudde ku nteekateeka ya gavumenti ey'okuggalawo poliisi ezibadde ku byalo nga bo kaakano basigadde mu gwebusami gunneemagaza. Bano bakulembeddwa mu mmeeya owa Makindye Haji Kasirye Nganda ali mulya nyama era nga basabye Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa bw'anaaba ayogerako eri ensi eno akawungeezi k'olwaleero annyonnyole engeri gavumenti gy'egenda okwangangamu obumenyi bw'amateeka obweyongedde naddala nga poliisi mu bitundu eby'okubyalo ziggaddwa ate nga ne gye buvuddeko yajjayo n'abasirikale b'e Rodiyu ku byalo. Ebiruma banna Uganda zezi polisi ezibadde zibeera ku byalo ze tuyita police posts oba kumiruka ezajjiddwako buli kyalo oba buli kumuruka ate nga basooka ne batutwalako abaana baffe aba LDU abaali batukuuma ne babatwala Amagye ne beegatta ku gye simanye zibizi bo bennyini ne banafuya zi LCs ezatukuumanga aba defense baffe ne bakuriyetingawo security committee zikolagana na ba RCC ba RDC nifuesanga nga LCs zaalina obuvunaanyizibwa okwekuumira ebyalo aba defense babajjako obuyinza era nga bagenda ku polisi babakwata bukwasi kakati olwaleero polisi ezibadde ku byalo nazo bazitutte abantu basigadde engera. Mwami Museveni ebola oyo mukulembeze bwaffe bwaba byalo basobola obwogererera nga wetubadde ekonga ebola abaddeyo emirundi ena naye ensonga kati genjagala aveyo atangaze ene nsonga si yaba RDC si yaba Mr. Nanga ene nsonga ekwatira ddala ku kinyusi kyennyini asiko omulamu tassa mukono manya ebikwata ku bulamu asiko obulamu akutuusibwako Amref Health Africa abewaayo kutereeza ebyobulamu mu bantu ba bulijjo. Omukyala ategedde nti afunye olubuto alina okugenda mangu mu ddwaliro nga Dr. Yasini Sekidde bw'annyonnyola. Olunaku lwategeera nti ali lubuto oba yaliba nti ali lubuto olunaku olw'okugenda mu ddwaliro oba lwomuteekeddwa okutandikira kukola enteekateeka y'okugenda mu ddwaliro olw'ensonga nti waliwo ebibeera byetaagisa okukola ng'olubuto lwakalufuna okugeza waliwo amakerenda ge tubawa agokumira agabayamba okuteekateeka seruzi z'omwana ng'akyali muto ddala ddala waliwo eddagala erimuweebwa lye tuyita prophylaxis kati nga bw'olaba eryoba obuwuka eryomusujja gw'ensiri kuba batawaanyizibwa nnyo emisujja gy'ensiri so afuna prophylaxis nga bw'olaba bafuna fansida okusobola okubeera nga beetangira endwadde zonna ezibasobola okubalumba olw'okuba nti emibiri gyabwe giba giseemuko ku immunity. Ssaabasajja Kabaka Maaso Mooji ebigambo bye byankizo gye tuli. Tusanyukira nnyo n'okuwagira entegeka zonna ez'enkulaakulana ezireetebwa mu ggwanga lyaffe oluusi nga zizingiramu ettaka ly'obwannannyini. Tulowooza nti entegeka ng'ezo zandigenze mu maaso oluvannyuma nga gavumenti etegeeragana ne bannannyini ttaka. Entegeeragana eyo yandibadde ng'eri ey'obwenkanya ate ng'abantu baliyiriddwa ekisaanidde. Wano mu Buganda tulina ettaka ery'ennono lye tulowooza nti lya mugaso nnyo ate nga lya nkizo mu Bwakabaka n'abantu baffe bonna okutwalira awamu. N'olwekyo bwabaawo enteekateeka yonna ey'okukolera ku ttaka ng'eryo emirimu egikulaakulanya eggwanga kisaanira okuteesa ne bannannyini lyo mu bwenkanya. Ng'esigadde ennaku nnya zokka okutuuka ku mpaka z'omupiira ogw'ebigere ezisinga ettutumu mu nsi yonna eza FIFA World Cup ezigenda okubeera e Qatar okuva nga 2 omwezi guno, Brazil y'ensi yokka eyakakiika mu buli mpaka zino kasookedde nga zitandikibwawo mu 1993 kw'ezo ezaali e Uruguay. Kino kitegeeza nti Brazil yakakiika mu mpaka z'ensi yonna emirundi 22 egyekutte era esobodde okuwangula empaka zino emirundi 5 okuli eza 1958, eza 1962, eza 1970, eza 1994 n'empaka eza 2022 era n'ebeera ensi ekyasinze okuwangula empaka zino emirundi emingi.
Nseda kwa kuchika mpaka zine mirundi ya mingi ya Jirimani na mirundi ya makumi ya abili. Ere mpaka zine ya kazi wangule mirundi ya ena, mlukumuru enda tano muena, lukumuru enda nsambu muena, lukumuru enda mchienda, ne nkumi bili mkumi nena. Argentina ya kachika mpaka zine mirundi 18 ne wangule vikopo bibili. Italy na yoyo ya kachika mirundi 18 ne wangule vikopo bina. Mexico ya kachika mirundi 17 chokate wangule angako kumpaka zino, wabula anga ya katuka kukota finals ya mirundi ebili. Spain, Bufaransa ne Bungereza za kachike mirundi 16 buli emu, bubiri jine yugwa ye mirundi 14 buli emu, sabi ye mirundi 13 nabalala, na yenga batege sibo mirundi guno abakata, bachise mumpakazi no mirundi guwa wogusoke dedala, nganechi bayambi chilichi munti bebatege si. Wano kusema zinga Afrikensi 13 zokaze za kachika mumpaka zino. Era Kameruni ya kasingo kuchika mumpaka zino emirundi emingi ya kachike emirundi 8. Tunisia ne Nigeria ne Morocco ba kachike emirundi 6-6. Ghana ne Algeria emirundi enabuli emu ne ndala. Na yenga Uganda mpaka zino yona bulikati ya badde chaziko nga bukonzi rusu. Abatege sabaka katabe bagendo kugulawe mpaka zino nga batunka na Ecuador. Kusande nonga abili kusawe mwe yaka ungezi. Ere mpaka zono nazi ya kuwelezo wabu televu wano kuladio cha basa. Ebyafa yobyo na ebye mpaka zino bikunganyi zidua isa chimbugwe batia yamba de. Kago ye mwami wa Ssaabasajja Kabaka afuga esaza cha Dondo, ngowe saza Kago ye Ssaabaddu owobwa Kabaka bwa Buganda, ngerinya lye saza cha Dondo lyava ku cha Dondo jjajja w'ekika ky'Envuma. Omutaka cha Dondo w'Envuma ye yali Kago wa Buganda omubereberye, kubanga bwe bajja n'ekintu nga ye bwe yava ennono nga Bemba amaze okuwangulwa n'agenda azimba ku mutala Kawempe era kwe yafiira n'aziikibwa okwo. Olwalere naku z'omwezi ziri 15 omwezi ogwe 11 ogwa Musenene omwaka ogwe 2022. Bwe lwali bwe luti mu 1875 gye emyaka 1847 egyakayita, olupapula lwa mawulire olwa Daily Telegraph e Bungereza lwafulumya ebbaluwa eyagambibwa nti yawandiikibwa Ssekabaka Seyid kutta kuli muki mukaabya walugembe Muteesa omubereberye nga ajiweereza Queen wa Bungereza. Ebbaluwa eno kyagambibwa nti Ssekabaka Mukaabya yatuma omutambuze enwe Moton Stanley agiwandiike ku lulwe nga yamubuulira by'abateekamu nga yagiweereza Queen Victoria owa Bungereza nga Mukaabya ateesa nti yali asiimye Queen Victoria aweereze kuno abantu basomese abantu be eddiini n'obugunjufu obw'ekizungu obwavaamu okuzimba kuno amasomero n'amalwaliro. Ng'emyaka giyise ebiri mu 1877 abaminsane 8 abachachi missionary society bajja kuno ne baleeta eddiini ey'obukristaayo era mu 1882 bannayuganda abaasookera ddala ne babatizibwa mu kikristaayo. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga. Government ya Kenya ekulemberwa President Kipchirchir Samoei Arap William Ruto esazeewo okukuba bei kampuni y'ensi eyo ey'embuka z'ennyonyi eya Kenya Airways eri musigansimbi omwetegefu edde mu mbeera y'ebitali byanyuba bikuseera enkejja amazzi bagigaseerera mu ntamu nti osaamu matono. Yalondeddwa President William Ruto ng'omuteesiteesi omukulu ow'eggwanika Chris Kiptoo agambye nti ekituufu kampuni ya Kenya Airways tekyakola magoba ekolera mu kufiirwa nga bw'eba yakudda ngulu eyateekeddwa okuzibwa obuggya ate mu bwangu kwe kusalawo bafune musigansimbi bo badde mu mbeera y'ebyali ebyanyuba bikuseera. Chris Kiptoo agambye nti kakano banoonya abasigansimbi abaggumivu obulungi okuva ebweru ng'ate balina obumanyirivu mu kisaawe eky'ebyembuka z'ennyonyi babaguze kampuni eno bave mu bya ekiguma zange enteesula mu kyoto owulira essolooza nti ekuma muliro. Bwetyo gavumenti ya Kenya emigabana mu omwenda ku buli 10 gy'ebadde erina mu kampuni yaayo egenda kwongera najo okugikendeeza kyokka ekendeeze n'emigabo egy'abo abagiwola ensimbi mu kampuni eno abaali bawanyisaamu emigabo. Olwo nno gizibwe eri musigansimbi alina embavu ezimala okusitula kampuni y'ennyonyi eno ekola amagoba. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bakizudde nti okukola ennyo ssaako okukola omulimu ogutakuwa mirembe nti kaakano kye kimu ku bintu ebikulu ebyongedde obulwadde bw'obwongo mu nsi eno olw'okumala ekiseera ekiwanvu ng'abantu bennyisa emitima wamu n'okwewunika. Abayivu abaasookera mu kukozesa ebisududu bya ffene okusanirira enviiri zaabwe okunoonyereza kwa luno bakoledde ku University of Michigan mu America ne balondoola abantu 1,017 ng'abasinga bakola gwa busawo.
Ababangu fubagamba anti abantu bangi lwa kusirika na eba karubirizwa nnyo ku mirimu. Bulikadde nebebbiko omutima bangi beralikirira kugobwa atabalala embeera mwe bakolera bwe kityo nti nebanguirwa okugwamu akalogo jona akazole saako okufuuka bawaya kwi. Atabia abamanyi bonna benyigidde mu kunoonyereza kwa luno Dr. Jennifer Kural agambye nti abantu bangi bakola nnyo ekisusse bwe batyo ne batawumula kimala ng'onuno yekanaluzaala yennyini ow'okwerabirarabira n'okuwunga mu myaka egy'obukulu.